abakozi b'ekitongole ky'ebyenguudo abakedde okusawa ensiko ku kyalo Luteete mu tawuni kansa Kasangati mu disitulikiti Wakiso be bagudde ku Nnamba puleeti za mmotoka ne pikipiki eswa mu 15. Anti tugenze okukeera ku makya ng'abasajja abadde basaawa ekkubo aba Unra ne bagwa ku Nnamba puleeti wano nga ku ky'omu nkoko nga wakava ku musanvu ku mbuzi. Ekifo kino tumaze ebbanga ddene ng'abakulembeze nga kituwa okusomozebwa kwa amaanyi. Bazigyeyo ezimu ne baziteeka ku kkubo ekisombodde abantu ab'enjawulo okujja okwerolera nga nabo batandise okulonda mwezi ebidduka byabwe era bategeeza nti ensiko eno ebadde kattiro. Tubadde tusaawa wano tulaba Nnamba puleeti zino naffe ne tugamba ka tusiteeke ku kkubo wano. Nambeko okugugula emyala gino okuviira ddala Mpereerwe otuuke Gayaza Zirowe Road n'ekidda. Kitegeeza waliwo abantu abatali batuufu abakola ogw'okubba oboolyawo emmotoka n'okubbako Nnamba puleeti ku mmotoka z'abantu ne baba nga bazisuddaawo. Ng'abakulembeze twagezaako okutuukirira bananyini kifo kino ne tugezaako okubagamba nti obumenyi bw'amateeka obujjudde mu kifo kino wabula tetwafuna kuyambibwa era ne mu kanso tubadde nga tukompuleninga ku kifo kino kanso etyabo yinza okuba nga etuyamba. Sali Isaac Kethinga munabya ofuzo kwa mbitunu bye Nnabweru yomu kubabibwako Nnamba puleeti za motoka ye eranga nayaze okusobola okunonya mwe yeye kulaba nti babala nnyo kulaba nti baagala nnyo kufuna sente z'obwerere ne nolokola bomvubuka ngo lwalero yagala kwambala bintu bipya nenga tayagala kukola naye nga ati waliwo abantu wali abakeera wali nolokola banga avuga kigali asumba okulaba nga asobola okunonya akasente naye abavubuka abamu baganya okwagala okukola olulaba nga baagala okufuna sente z'amangu. Agamba nti bwe bamubako Nnamba puleeti yaddukira ku poliisi n'ekubira enduulu wabula teyafuna kuyambibwa. So kwa byonna nti local government wamu oluusi ne government ndoze okuleka zino ensiko okulaba nga zituukibwa n'okubeera nga zikuwekebwamu ebintu ekyo nakyo threat ate era nga olaba nti n'ensiko ng'eno ereetera n'ababbi okulaba nga basenga mitundu nga bino. Ekirala bw'otunuulya abana abaana ababba Nnamba puleeti bano mutuufu abannayuganda abavubuka abasinga balekeddeawo okwagala okukola. Ategeeza nti abamubbako Nnamba puleeti za mmotoka ye baagezangako okumukubira amasimu abasindikira ssente basobole okumulagirira Nnamba puleeti we bazikwese. Abavubuka abamu baganya okwagala okukola olulaba nga baagala okufuna sente z'amangu naye ate era ne poliisi nzirayo kusadya poliisi nze nze omukubale babiddwa ku Nnamba puleeti naye natuuka ku poliisi ne mbalaga Nnamba puleeti ne mbalaga ennamba y'essimu ey'omuntu awandise n'aliteeka ku mmotoka. Nebo polisi banga buga muweleze sente akuwe Nnamba puleeti ya kulagiri Nnamba puleeti joliyo. Nuno chuchita ganti, watubanga tuwa sala wanti no tuwandise Nnamba za masimu. Iranga tulo wazanti no cha security. Lwaki polisi elemele ilo kulaba ngesolo kutuwa kingo muntu ono abye Nnamba puleeti, Nnamba puleeti kumotoka. Ngatina akuwa Nnamba ya simu, ngeina na amanya mwe mubaji wandikira kugamba awaliwo obulaga javu. Abatuuze bagamba nti ekifo kino kyettanirwa nnyo ababbi kuba kiriko ensiko erudda n'erudda ate nga tekuli na kamera. Poliisi okuva Kasangati etuuse n'eggyawo Nnamba puleeti zino n'ezitwala wabula oluvannyuma ekomyewo n'esaggula ensiko n'ebaako endala ezimu zeezuula. Tusaawa kkubo tugenze ogwa kabira akabadde ku kkubo ku musanvu tusanzeemu Nnamba puleeti z'abasajja ez'emmotoka kitegeeza munaku abba emmotoka z'abantu basobola Nnamba puleeti zaabwe naye mwenna leero nga wabulwako Nnamba puleeti yo jangu ku musanvu tuzitimye ku kkubo. Jamu akwata ku luguudo luno kano akasika ababbi ke beeyambisa nga banyakudde obusimu. Wanga okuva wano tuuka wali waggulu ku kakomera ndowooza distance mpanvu n'eyo kamera eriwo kitegeeza na wano nga bwe wali ensiko wetaagisawo kamera. Abatuuza bambagamba nti Nnamba puleeti za mmotoka zino ababbi balabikanga batta bannannyini bidduka bino kubanga ezimu zibaddeko omusaayi. Mubo gye bali bangi nange kenyini omuntu ayogera nange baali bantemuddeko naye nze Katonda yeyantaasa omuntu omu nantwala nantwala eri emukono nanyakulaku akasimu kange mu kifo ekyo nga kati yali ayagala piki naye ekifo kye twatuukamu kyali kirimu abantu. Abakozi b'ekitongole ky'ebyenguudo ekya Unra mu ngeri y'okwetegekera abakulembeze b'amawanga ga Nnampawengwa abali mu Uganda.